ne president w'ekibiina kya Golden Traditional Healers and Herbalist Association gyembalumira mayingo akubiriza abasobe b'ekinnansi okugenda okukemesa obulwadde COVID-19 olunaku olw'enkyamisa ekolo abyogeddi agabira abasobe b'ekinnansi enkoko basobola okwekulaakulanya mu ggombolola kyampisa emukono COVID gyali atta naye babalimba tebabalimba bwe banaabakuba empiso mujja kufa abo be bantu abaagala okutabulatabula eggwanga lino kuva ebibiina bikyanga bibeerawo tewali yali alabyeko musawo wa kinnansi oba kumulaba eri omuntu wadde nkulaakulana wabula mubadde musuubizibwa okubajjangamu ensimbi ez'obutatadde n'okubatulugunya ekyo twagala mu kigambo kutulugunya kidde mu kigambo kulaakulanya asookedde Kabembe gena azindwa ssente w'abasawo b'ekinnansi emukono museke basamulekere kitabangawo ekyatandika bintu bya busawo yaye muntu asoose enkoko zino ziri wakati w'okulaakulanya abasawo abali mu kitundu kino naye nga byonna bikwatiddwa mu nsawo ya Gurudeni njagala embeera eyo yonna bagyejjemu batandike okukola n'okulunda abasawo baffe babadde balaajanye nnyo ebbanga nga baagala byakwekulaakulana naye saawa kino tusobodde okubawa bye batusaba batugamba baagala nkoko naye enkoko tuzibaleetedde mujjemu abantu abo wadde nkimanyi bulungi nti abasawo b'ekinnansi si be basaddaaka naye abamu bakiteekako olw'okwagala okubisa gavumenti n'okubisa abantu